Mulinya la pati nelia mwana nelia mwemutu kirevo amina. Aburuganda mwasuze mutyano. Nanenze nasuze bulungi. Njagala okutwala omukisa guno okubaniriza mu kwegayira kwaffe okw'olwaleero mu kwebulira kwaffe. Omukama atutuusizza ku lunaku luno olwokuna mwiki yaffe ya 2022 mu budde obw'omwaka. Ate ng'ennaku z'omwezi zo ziri 7 mwezi gwa mutunda September omwaka 2023. Yezu atugamba agenda kutufuula abavubi b'abannaffe. Obako obwo bukulu nnyo nga butunaawulira. Mbasaba abooluganda bagola mutuule entende. Tubeere nga twebulira ku kigambo ky'omukama kino kubanga tuli ba mukisa ffe abalina amatu okusobola okukiwulirako. K'omukama ayogereko gye tuli. Essomo erisooka livudde mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Kolosi omutwe ogusooka olunyo olw'omwenda okutuuka ku 14. Abooluganda, okuva lwe twawulira tetutadde kwegayirira nga tubasabira Katonda abajjuze okumanya ky'ayagala mu buli magezi n'okutegeera eby'omwoyo muyise nga bwe kisaanidde Katonda nga mumusanyusa mu byonna mweyongere mu buli mulimo omulungi nga mukula mu kumanya Katonda. Tusaba era mufune amaanyi gonna obuyinza bwe obw'ekitiibwa ge busobola okubafunira musobole okugumiikiriza byonna n'essanyu nga timwekaanya n'okwebaza nga mwebaza Katonda Patri olw'okutugabanyiza ku kugabana n'abatuukirivu mu bwakabaka bw'ekitangaala eyatujja mu buyinza bw'ekizikiza n'atuteeka mu bwakabaka bw'omwana we omwagalwa eyatununula n'omusaayi gwe ne tusonyiibwa ebibi byaffe. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulye ne Zabbuli 97 olunyo olw'okubiri okutuuka ku lw'omukaaga. Ekiddibwamu kigamba, Omukama yeeyolese nga ye mulokozi. Omukama yeeyolese nga ye mulokozi. Evanjiri evudde mu Luka 5 olunyiriri olusooka okutuuka ku 11. Olwatuuka ebibiina byali birinnimukira wali Yezu nga byagala okuwulira ekigambo kya Katonda. Ye n'ayimirira ku nnyanja ya Genezaleti n'alaba amaato 2 nga gali ku nnyanja. Abavubi baali bavuddemu nga banaaza obutimba bwabwe. N'asabala mu lyato erimu erya Simooni n'amwegayirira asembezeeyo katono eryato okuva ku ttale. N'atuula n'ayigiriza abantu ng'ayima mu lyato. Bwe yasirisa enjigiriza ye n'agamba Simooni nti twala mu buziba musuule obutimba bwammwe mukwase. Simooni n'ayanukula n'amugamba nti muyigiriza. Twamaze ekiro kyonna nga tutegana situwakwasizza kantu naye olw'ekigambo kyo n'asuula akatimba. Bwe baakola ekyo ne bakwasa ebyennyanja kafukunya n'akatimba kaabwe nga kajula kuyulika. Ne bawenya ku bannaabwe abaali mu lyato eddala bajje babayambe. Ne bajja ne bajjuza amaato gombi ne gabulako katono okusaana. Simooni bwe yalaba ekyo n'agwa ku mavivi ga Yezu n'amugamba nti ndeka ssebo kuba nze ndi muntu mwonoonyi. Kuba yali mu kusamalirira kwereere ye na bonna be yali nabo ku lw'ebyennyanja bye baali bakwasizza. Kye kimu ne Simooni ne wanna abaana ba Zebidaayo abaali banne ba Simooni. Yezu n'agamba Simooni nti leka kutya, okuva leero ojjanga kukwasa bantu. Bwe bamala okugolomola amaato gaabwe ku ttale ne baleka byonna ne bamugoberera. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yezu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannange, Yezu engeri y'okwakasaamu bano Petero ne banne nti agenda kubafuula bavubi ba bannaabwe alina engeri gy'atandisa ebintu ng'omuntu ayinza okuyita okubalaata nga namunyeenya awerekera Ssemukutto ku buko. Ng'omuntu ayinza okulowooza nti Yezu oba ali mu kusaagirira. Abantu bano bana ekyewuunyisa. Gano majjankunene ng'ensowegoba ennyonyi. Abantu bano Petero ne banne abavubi baali bamaze ekiro kiramba. Ekiro kiramba nga bategana baasuula obutimba
bava yongo butimba bubatunulide omanyo kumale kiro kirambango oli muvubi nota kwa sawa daka yamba nota kwa sawa daka keje nota kwa sawa deka mukene eyembera no jitianga bwe kuba muyigo gwali gwa namwabukira busa ngira bibasobedde batuna chikapwange enko kemamira waliembwa nga bibasobedde bagamba kakati tuzzaako ki mu bintu byenfuna waliwo oluusi omuntu wasoberwa ng'embeera egaanye bwaba waakukkiriza kutono n'atandika n'okunoonya abalubaali ng'agamba nze yenna ndiko kati anfuukidde balwegira ng'ensimbi egula muwogo andi obukiika ng'omwana anatta nnyina leero nja kumulaga nga omuntu atandika okutagala okugenda okunoonya banaamu eddagala bizinensi etambule ne bano tuyinza okugamba nti singa tebaali baakukkiriza oboolyawo kye baalirowoozezza gw'ate okumala ekiro kiramba n'otegana nga tulinako okwasizza ate embeera nga zino abooluganda zibaawo nnyo mu byenfuna buli muntu yenna ng'olina omulimu gw'okola oluusi waliwo ebintu ebigaana oli n'abeera nga musajja ate omukazi wattu agumya mutwe oli n'agamba nze tukola mu katale naye olwaleero siina kyenkwasizza obusente bwe nfunye bwo buno bwa transport anzizaayo teebereza embeera ng'eyo ebintu babivudde embwa weeyotera nga bigenze gonja gyajjiira oba gyakalira naye noweewuunye ebizibu tebimanya nnyumba mbi embeera okukaluba bw'etyo ebintu ne bigaana ssente nga zibuze tekikulobera kubeera ng'ogenda kusanga ebikusoomooza ate era nga byetaaga ssente hey, gw'osaaga n'okusaaga lumu mba ndi mujjaamu alaba mujjaamu waliwo ku bitaalawo olaba bano abaana abasaba abasabiriza olinajja bitaala bibakutte yetaagala kumanya oba oyita mu biki ateekayo omukono n'akulaga naye azeetaaga kakati nno ab'emmotoka bo babamu basetula endabirwamu naye lumu mba ngenda okulaba nga abaana babasabiriza nga n'ababooda babayisaamu eggaali anti ebitaala bikutte waliwo ebikwata nga n'owabooda talina waayita naye ng'abaana bakulaga n'owabooda bamuli bubi baako kyompa baako kyompa waliwo owabooda yali aweesa omusabaze ng'alaba bakana kalemeddeko yagenda kakuba oluyi abantu batabuka ngaoli mbeera egaanye oli bimusobedde buli omu alina ebizibu bye so kakati mu mbeera ng'eyo Peetero ne banne singa nabo baali baakugenda mu jjaamu ng'awo basanga ebitaala nga byaliwo mu budde bwabwe tebaalyagadde kulaba yonna batawaanya ebintu biganye ssente zibuze kale ate obagamba ki kakati baali mu mbeera ey'okusoberwa bw'etyo naye Yesu n'agenda akawangamula Yesu n'ajja mu ngeri eringa ey'olusaagiriro n'agamba abange musuule obutimba ku ludda olwa ddyo olw'eryato ne bamutunuulira nga balabira ddala kwegamba bwe kuba kujooga ate yakitadde ku levo ndala kyali kyetaagisa Peetero ne banne okuba n'okukkiriza okugumu ng'olwazi okuba n'okumanya abagamba y'ani bigambo bino bikulu nnyo byenjogera owooluganda osobola okumanya nti aŋŋamba ye Katonda era kyaŋŋamba kisoboka kubanga Katonda gwe tulina ye Katonda ow'amaanyi Katonda addira ebitasoboka n'abifuula ebisoboka ye Katonda alagira obulagizi buli kimu ne kiba anti bagamba olunwe lw'omukulu lukira empiima amaanyi naye owooluganda olina okukkiriza okutegeera ekyo nti Katonda y'alagidde Peetero n'amugamba mukulu twamaze ekiro kyonna nga tutegana situwakwasizza kantu naye olw'ekigambo kyo n'asuula akatimba olaba okukkiriza owooluganda n'asuula akatimba ne basuula akatimba naye nga kino kiraga okukkiriza okw'ekika eky'enjawulo Peetero kwe yalina ne banne abooluganda baagalwa twetaaga okwesabira enneme y'okukkiriza omuntu abagamba ye Yesu newankubadde baali bawangadde ne Peetero ebbanga wanga batugamba Peetero yali ne Yesu oyo Yesu ng'avudde eri gye batamwagala addukidde Kafanaumu atandise obulamu obutali bwakwekisa public ministry yatandikira Kafanaumu eyo n'abeera nnyo mu bitundu by'e Galilaaya ebyo ng'ayigiriza ng'abantu abakolamu omulimu nga bwe tuwulidde era luka omutwe ogwokuna gwe twakamaliriza ebyamagero akoze bingi akudira mulimba taluwoomya muzze mubiwulira awonyeza omusajja ajoozi basitaani egulo twawudde ennyazaala wa Simooni omusujja gumuliwe amuwonyeza kwegamba Yesu yekamala byonna ng'eggala essajja erikuba ennoga nita n'ensekere awonya endwadde ez'omwoyo awonya endwadde ez'omubiri bannanga akubagulizaako oyagala wambazi ekikwanguira naawe okyanguira empogola we yatikira w'osusiza ate era ekikwanguira naawe okyanguira ekikajjo balya kibisi Yesu atuteereddewo embeera yonna eraga nti ye Katonda waffe mu buli mbeera yonna tuddukire gy'ali naye abooluganda baagalwa twesabire enneme y'okukkiriza Yesu wuuno abagambye musuule akatimba mwe mulabe abagamba si muvubi
Kyokka ate baagamba be bavubi. Njagala oluganda osige ekifaananyi. Olina omulimu gwo gwasoma. Olina ky'omanyi mu ebyo by'okola. Omuntu zimuleeta tabimanyi nako teyabisoma nako. Kyokka yaakulagira eky'okukola. Weetaaga okwebwetoowaze, weetaaga okukkiriza. Kino kitegeeza Peetero yategeera amaanyi ga Yesu n'ategeera Yesu amugamba y'ani. Oluganda nga tuli mu bizibu eby'enjawulo, tutegeere ng'atugamba y'ani. Tutegeerenga Yesu nga ayogerako gye tuli tulina okukkiriza okwo tutegeere nti nno yetalemererwa Katonda mulamba. Peetero agambye olw'okubeera ekigambo kyo n'asuula akatimba. Yasuubirira w'otaalisuubiridde singa obeera tolina kukkiriza. Akugamba omanyi bulungi mubazzi taalina bumanyirivu bwonna ku bintu byaki byakuvuba naye wuunagamba musuula akatimba si kwe kubalaata. Naye olw'okubanga okukkiriza kitono okuva eri Katonda, kirabo Katonda yamuwa okukkiriza n'asuula akatimba. Oli azze akugamba ebintu talina mufirudiyo kikati yakubuulira ekyokkola, teebereza. Twesabire abooluganda baagalwa, kino nno kiyigiriza nnyo nti abooluganda baagalwa tulina okubeera nga tuwuliriza eddoboozi ly'Omukama. Bano bo baali baategedde dda nti ebintu bisoboka bigaanye. Gwe ate munnange nnyini ndwadde kugamba siisulewo, gwe ate ng'omugamba leka kundwaza mwoyo. Olw'abooluganda baagala twesabire nnyo, Katonda oyo akola mu ffe, tuwulirizenga eddoboozi lye. Kubanga bw'agambye nti suula akatimba, abooluganda Yesu ayogera, Katonda ayogera. Twesabire enneme y'okuwuliriza, tuwulirizenga ng'ayogerako gye tuli. Kubanga emirundi mingi mu kwegayira, mu kubeera nga tumuwadde obudde lwe tujja okulya eddoboozi lye, bangi nnyo Mukama ali mu kubagamba suula akatimba. Yesu asobola okubeera nga tumubuulira, ali naye n'atubuulira. Naye twesabire enneme y'okuwuliriza nga kino kikulemberwa okukkiriza. Kubanga emirundi mingi nnyo ebintu bitutabuseeko lwa butawuliriza. Peetero aba butawuliriza ebintu byali biganye, yamugamba suula akatimba. Naye naaba n'okukkiriza n'awuliriza n'agamba olw'ekigambo kyo n'asuula akatimba. Oluganda nkusabira olwaleero olw'ekigambo kya Yesu naawe osuula akatimba. Mukama akwateko mu ngalo. Olw'ekigambo kya Katonda owulire ng'osumuluddwa, owulire ng'ojjanjabiddwa, owulire ng'oyimusiddwa. Abamu emirimu gigaanye, ebintu tebitambula, oli musuubuzi naye ssente tezivaayo. Kyonna kyonna ky'okola okola kiki kyonna ebintu bigaanye. Yesu agamba suula akatimba. Tukulembere okukkiriza abooluganda, bijja kusoboka. Yesu oyo Katonda ye ly'ekkubo ge mazima bwe bulamu. Bano yabayita n'abagamba nja kubafuula abavubi b'abantu era ne kiba. Kakati wuuno bakwasiza ebyennyanja bingi nnyo n'akatimba kawe nga kajula kuyulika, ne bawenya ku bannaabwe bajje babayambe, batugambe ne bakola amaato gombi. Naye wadde ebyennyanja byali bingi, akatimba obutimba tebwayulika. Kino kitegeeza ki? Katonda atwesobolera mu buli mbeera yonna. Oba tuli bangi tutya ebizibu byaffe ffenna tusobola, kubanga ye Katonda si mwana wa muntu. Bannange twesabire okukkiriza nga kuno tukwetaaga. Oluganda olina by'ogobako. Yesu agamba suula akatimba, olina okukkiriza nti kinaaba. Olina muli okukkiriza nti nno Yesu yalagidde. Twesabire, twesabire. Ndibafuula abavubi b'abantu, Yesu yayogera. Ekyo yali akimanyi ng'era ajja kukituukiriza. Kyovala ne musoma erisoose olwo nga batulaze nti Pawulo yali akiraba dda ng'abantu bano be bazze bavu bajjukira Pawulo yateekangawo kereziya ez'enjawulo, yayigirizanga ekigambo nga yegatiddwako ne banne n'abatume ne bakola omulimu ogutagambika. Kakati nno omulimu ogw'abekolosi Pawulo agusiimye era n'abajjukiza n'abagamba abooluganda baagala, Omukama yatuggya mu buyinza bw'ekizikiza n'atuteeka mu bwakabaka bw'omwana w'omwagalwa. Kakati ffe ffenna be baavuba edda, ffenna ababatizibwa mu Kristo, tuli bavubi b'abannaffe. Tetwegaya, Katonda atuyitira mu mitendere egy'enjawulo era tuweereza mu mitendere egy'enjawulo ne mu busobozi obw'enjawulo. Naye buli omu mu busobozi bwo, w'oluganda osobola okufuuka omuvubi wa banno nga tweyisa bulungi ng'abekolosi bwe baakola. Era ye abasabidde kimu nti muyise nga bwe kisaanidde. Katonda nga mumusanyusa mu byonna, mweyongere mu buli mulimu omulungi nga mukula mu kumanya Katonda. Tusabeera mufune amaanyi gonna obuyinza bwo obw'ekitiibwa bwe busobola okubafunira, musobole okugumiikiriza byonna n'essanyu nga temwekaanya n'okwebaza. Mwebaze Katonda Patiri olw'okutugwanyiza munanga okugabana n'abatuukivu mu bwakabaka bwo obw'ekitiibwa. Yatuggya mu buyinza bw'ekizikiza n'atuteeka mu bwakabaka bw'omwana we omwagalwa. Yatununula n'omusaayi gwe ne tusonyiyibwa ebibi byaffe. Kakati kuno kwonna kwali kuvuba. Omukama yatuvuba, n'olwekyo naffe ayagala tuvube bannaffe. Tweyise bulungi ng'abekolosi bwe baali,
nga tusaba buli lunaku amaanyi anti munnange enva nungi tezirwa kugaga tusigale ku mulamwa tuweereze bulungi omukama atukwatireko tubeere bavubi ba bannaffe ebintu bitambule bulungi omukama yolesezza omukama yeyolese nga ye mulokozi tubeere bavubi ba bannaffe Yesu wali Oluganda sura akatimba Zero van Father Godfrey katose mwogerere okuva mu kigo kya Trinity omutuukivu e Kamwokya mbagezo naku olungi n'omukisa gw'omukama byonna tusuula akatimba omukama atulage amaanyige mukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuzabuli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukivu gubakeko gusigenda mu emirembe gyonna mweraba